Kwaniriza nnyo omulungi atulaba amanya n'eddoboozi nze ya King Uganda muzzukulu wa Muge kwekkirizaamu kintu kikulu nnyo naye ate n'okubeera omumalirivu n'okwerekereza ebintu bingi nnyo nakyo kikulu nnyo. Wano wendaba ntudde akafaananyi kano simanyi oba okalaba bulungi keeka C&G Fashion Collections Makindye for all ladies classy and trendy outfits. Kale ndina omukyala ananyini kifo kino naye nga tekyatandika bwe kiti so tugenda kuba tunyumyamuko naye. Kwaniriza nnyo nsaba negateko tumubuuzeeko ate tunyumyemuko naye. Nsanyusa nnyo kulaba Grace. Kale nange nsanyusa okunkyazaako. Akanyiriro. Akanyiriro. Bakasitoma. Sisaala ya Mukama. Era na byonna Mukama sala zammwe byonna byegattira wamu. Naye bagamba God first naye ogamba bakasitoma kireka ate bakasitoma bakwagadde ne basinga ne ku God. Banjagala nate Mukama yasinga. Olamu bugamba ki? Olamu bulungi. Tuli bulungi tetulina buzibu tubadde Mukama asobodde tubeezaawo ebbanga lyonna. Abewaka bagamba ki? Balungi. Bali batya. Lockdown ebayisize eti? Lockdown teyatuyisa bulungi teyatuyisa bubi kuba ekisooka mu byonna tukyali balamu. Then n'embeera tatukisa ne tugimanyira kuza abantu basooka ne batya tugenda survivinga tutya tugenda beerawo tutya naye ate buli mbeera ejja Mukama akuwa ekkubo ery'okugiyitamu so tugiyiseemu nga tukyali balamu nga tuli okay. Gracian. Grace mukyala muzadde I have a kid. Amannya ge nga tanafuuka muzadde gye yakulira. Okay. Amanya gange nze Grace Nakanwaji nga banzaala Nansana. Kala amatendo. Yes, akakaalo k'abantu bakozi bokka byavaayo mulaba abeera ayimiridde yes. Banzaala Nansana awo Kyennabweru. Yeah, nenga right about now ndi mukyala mama I have a kid n'omwana omu. Yeah. Those are the benyezo okugamba. Grace yasomera ku ssomero ki? Nasomera ku Nansana banza ya ku Nansana n'ensomera ku Nansana from primary 1 paka P7 ku Nansana junior. Nenvaayo nengenda ku Victoria SS eri awo ku Mastore 1 nenkola senior 1 paka senior 4 then HSC nengenda Kasubi secondary nenkola 5 ne 6 then nemana nengenda Makere. What a kid. Have a degree in drama and film. I'm an actress. Yeah. Mu Luganda go bayita Munakatemba. Yes, Munakatemba. Azanya Katemba. Ne film. Okay, omuwulidde mukyala Munakatemba. Bw'otutunuulira bw'otugamba nti oli mukyala Munakatemba. Kibeera kitya? Okay. Twagala twogere ku business eno nga bwe tugiraba ojja otya okufuna ekirowoozo kyokola boutique like ekyokuyingira fashion kuba okola boutique oba oyingidde fashion so ojja otya okufuna ekirowoozo kino ate n'otakwata ssente oba n'ozongera n'ozikola okuteekateeka talent yo. Talent like ebeera mu ggwe kiringa omuntu gw'osanga muzanyi wa kapiira like ava buto ng'asamba mpola nagenda nga like azanya ku bikyalo bikiwe bitwe na grooming up then nayingira any team kati nange ndowooza nalina era kubeera mu Nakatemba like nakula ndi awo nga ndi muwala mujagujagu like nga njagala nnyo okubeera n'abantu njagala nnyo ne ku ssomero ng'obiraba like nabeeranga nnyo mu ezo school choirs kuyimba kuzina biki MDD nga mwagala nnyo so bwe nagenda ku campus nali njagala kukola journalism but course yali ya bay kati nembuuza wala lecturer na yali neighbor waffe waka nengenda nemwebuuza ku nemugamba njagala kola course eri family oba kale nga yefananizanga journalism nga nsobola okubeera kyenjagala yes nangamba you can do drama and film course mulimu sub units ezikola kize basoma ne mu journalism ate ngeri bit cheap e Makerere yeah kati nensabe yo course ya drama and film nenjikola nenjimaliriza when nagimaliriza nengenda nenkola internship ewa mwami Katolu Bwama ku Royal Theatre
So when nakola internship nenjimala, then ne bansigaza. I was retained. Nenjoining ekibiina kya Diamonds Ensemble yana kati mu enkyali up to now. Mwinzanyira. Experience ye badde. Mu acting nungi cause obere exposed ofuna emikwano omanya ensi n'omanya abantu cause emizannyo gye tuzanya like tuzanya ku real life ey'abantu tutula like wa mwami Katolo gwa banagamba tugenda kuzanya tugambe nti ensi egula mirambo. Mbadde njagala kumanya experience ye badde etya mu bintu bino bye muzanya. Mu bintu betuzanya like nga bwe mbadde nkugamba nti like getting exposed eri abantu cause abantu abasinga yingira katemba nga tamanyi kikyayagala olwokuba labe gundi azanya ino omuntu gwalabe ku TV abe mchibi azanya namunyumye nagamba nange kangene joining. So kati bo joining obujoinings abantu babera shy atya audience like tamanyi oyigira ebintu bingi oyiga okuzanya oyiga okubeera like okwassociating mu bantu how to connect with people kati nze nge yabisoma getting more into practice nti mkyensomye nkitadde ku stage nkirabye kitadde mu real life then omanya oyiga n'embeera z'abantu ko tuzanya ku bintu abantu bebakola ne muzanya ku muntu nti wa mutima mubi n'omulabya ddala omuntu oyo tyabeera tyo kitegeera so oyiga ebintu bingi. Gwe character ki gy'osinga okuzanya? By the kata gye basinga okumpa okuzanya nzanya nnyo ku mukazi yombisa omusajja njagala nnyo ebintu by'okubanga like nzanya nina benyombesa because I always mbeera loud and clear sala nnyo ebintu byakubeera serious nti ndi mu office no njagala nnyo okuzanya like human omuntu omuzibu ennyo ya kugamba gwe patience ozoko weeri ngezaako okay challenges ziri zitya nadala nga wa kamalo batuuka mugenzeyo kola internship abantu bano lumu obatuukamu nga balina erinnya so wabawo kafiya kakajja so kyali kitya for the first time twayingira bangi twagenda like 7 people for internship nendowooza basigaza basinga bagenda ne bigana ne bagenda naye nze mbaddewo okuva wekyabatwala bali abamu baali tebaagala kusigala koze womala intern obeera either go kusaba osigale oba okugenda oba bo ne bagamba tukusigaze naye nze bansaba nkole ki nsigale nensigala nga mbakolera then abamu bazanyanga kati ne wamu nga like bafumbo omuntu bajja mukiza kujja kuzanya abamu nga like family tezagala katemba kale fine koso ogikoze nenga mzadde utayagala byosomye tayagala obiberemu ina kira kyakubalira kati abasinga bibya bazivirako okuvaamu so kyekyo okutugambeko nti omuntu ayinza okujja okuzanya nga yayagala naye nga family teyagala azanye katemba gwe ekyo kiraba otya gwenga gwe nange kyantuukako cause many people tebagala katemba omuntu wakulaba ngozanya ku stage abalowooza nti oli comedian ate nga comedy ayawukana ne stage plays okubeera comedian kibi si kibi naye omuntu balina engeri bakirabiramu kyova olaba nnaku zino ba comedians balina engeri bakiimprovinze nti bakiraza abantu nti comedy mulungi nti you can go n'ogenda mu comedy store n'otuula n'olaba ne munyumya ne museka nedda balabanga ba comedians nga balabanga like oba abantu baddiikuula okitegeera nga balina ekifaananyi kye babalabiramu naye right now comedy mu Uganda alina waali nti abantu bamutadde ku level endala bamuzanya yes kati naffe batulabirangamu ekyo kifaananyi kati ng'omugamba nti amana kulabanga omwana we agenda okwonooneka omuzanya ku bat valley oli n'agamba nawe oli ozanya comedy like ngate nembuuza gyakubuuzaamu buuza kunafuya kati n'obula n'engeri gy'okumuddamu omunyonyola nga yina omukimunyonyola ennyo akitegeere nti togenda ne comedy si mubi ate n'emizanyo gya stage si mibi nti like era omuntu ng'oyo omuwa guest ticket n'ajja n'atuula mu maaso next time yasooka okubuuza mulinayo omuzanyo nzigendabe yes because abantu abasinga boogera out of like talina experience nga ayogera boogezerwa kwa nti yakiwulyako somewhere okay lowooza owulidde naye nze mu kulowooza okwange abazadde bazze bazibuka buzibusi maaso nti kubanga edda n'omwana yavangayo naganza njagala kubeera muyimbi yes nga lutalo ng'olunalu lubeera lutalo lwennyini so ngamba ebiseera ebimu omwana asobola okusoma n'asoma by'oyagala kati tusobola olaba nga ba Dr. Hildeman
basomya abazadde baagala but era kino kimala ne kimusika ne kimuzza gy'alina okubeera so gwe magezi kigo omuzadde ali eyo ng'alina omwana we naye nga muli takkiriziganya na kitone Katonda kyabayamuwa omuzadde yenna ali eyo kyenyinza okugamba nti omwana aba akuyambi n'asoma koza abasinga talent emugaana olina banga like tugambe nti muyimbi n'atandika okuyimba n'ebyokusoma n'akola ki n'abivaako naye omwana aba akuyambi n'asoma n'amalako emakerere n'akola kyoyagala n'olaba nti like amazeko naye ng'alina kyayagala nti ayagala kuyimba ayagala kuzanya ayagala kusamba kapiira muleke akole kyayagala cause first and foremost asomye afunyeko kyafunye kati wabanga mukama yamutekera nti agenda kubeera mu nakatemba ne bw'ono okola otatasobola kuzibirira mwana ekkubo lye lyakubeera actress oba lyakubeera muyimbi era mukama amala n'amublessinga n'afuna wamuteeka ate gwe nawe omuzadde n'otukisa n'okyagala kale eyo ndoza tuveeyo bwe tutuuse wano wabweru tulabye display amaanyi nnyo munda bw'otunamulabira ddala ng'edduuka liyimiridde neno gye tutudde kwegamba dduuka ddene nga bw'oba olirabye tulaba engoye nnyingi nnyo oli ne wajja ng'agula ekisero kiramba tasobola kuzimalamu ekintu kino kikoze otya by the way simanyi ndabiza like akyenkola nkyagala cause nze way back nga sinaba kuyingira na bintu bya fashion cause right now edduuka liwezeza omwaka gumu n'ekitundu so sigamba nti nduddemu nnyo nedda naye kyenkola nkyagala kuva dda nga nkyali muto nga njagala nnyo fashion nga nemba siina ssente wakiri nfa okulaba nti nsuula ssente n'engula olugoye oluliko olutrendinga wemba nga ndwagadde kitegeera so fashion kindi mu musaayi njagala nnyo omuntu n'ayambala n'anyuma nze I can help someone out n'ayambala n'anyuma so kyensinga okwagala nti kyenkola nkyagala ate wenva kukyagala nkiwa ekitiibwa either nekira nkikkiririzamu ti kisobola okuvaamu ekintu ekinene ekisingako kino tusuubire ekisingako wano yes tukisuubire otandika otya olwo nga bwetugambye suulasuula wasuulasuula era n'otandika bayirayo saasuulasuula okutandika wano bayirayo kyalina simanyi kyajja buzi kyangwako bugwi n'entya kuba zinali seekozesangako cause way back bwe namala okusoma nenfunafuna we bankwesa mu supermarket n'okolako eno n'okolako eri n'okola mu nga secretary somewhere n'ovayo n'okolyako ku bayindi so mbadde nga nkola emirimu gy'enjawulo cause nave makeere emirimu nituuka negimbula nga wene bwenkola acting as my side job cause yo teriimu nnyo ssente ate ate mukola weekends once in a while si buli weekend so tusobola kulilayingako ti ogwo mulimu gwange so ng'olina okunoonya omulimu ogukubeezaawo ng'omwana omuwala so I used to work nga nkola mu supermarkets ez'enjawulo so nenkolerako mwami kiyingi bawana kiwakiyingi nemubeerako nga secretary we then nenvaayo nengenda mu shoprite so nenkoya shoprite ndowooza omwaka gwali gumu then nenvaayo nentandika wano so okutandika wano so it was like twagatta ne sister wange tugamba tukole something tukole edduka ly'engoye ye nga ali muzaabaana nze nga ndi muzaki muzaabakazi so ne tukolakolako then ebbanga ne tukayita emyezi nga 6 ndowooza n'akola ki n'alaba nga engoye tebazigula nnyo ez'abaana and she was like ngende mu town then nze n'andeka nengamba how like ngenda kumanaginga nti okubeera nzekka kitegeera olwengera muli wano yes nga tuli wano twali twakatandika then ye n'akola ki after like some few months here n'akola ki n'agenda mu town n'afuna edduka mu town nensigala wano nzekka nengamba sigenda genda mu kibuga kankole wano emakindi so kati yesaawa eno nti ndiwo nsobodde okubeera nti nkimanaginga nsobodde okubeera nti nkibeezaawo ate nekiteeka ku level endala omuntu alaba ayinza okubeera ali Dubai ali mu abantu baffe bano ababeera mu biyumba eyo ng'akuŋŋaanya ssente ze yandyagadde okumanya ekintu kino nga mutandika ddala wala eri ku ntandikwa watandika ne sente emeka baita natandika ne sente entono era nze kyensinga okukubiriza mikwano gyange my dear sisters n'abalenzi mwe n'abali abavubuka abato abeekulya totya kutandika n'oba olina akasente katono never fear to start kuba buli wootya n'ogamba ngenda kujjawa rent bw'otya obuvunaanyizibwa mukama takugabira tagenda kugabira ku kintu kyotakola ki kyotakoze but wogamba nti kantandike mukama yamanyi engeri gyakugaziiza n'ofuna tomanya na sente wezikola ki bwe zijja mpola so kati omuntu enaali eyo atulaba
kyenyiza okugamba n'oba oyina emitwalo 10 you can start a business n'oba oyina ssente meka you can start a business kubanze wano okutandika wano tandika capital yekka yali wakakadde kamu mu emitwalo 2 engoye zokka cause twasooka ne tugula bino ebintu interior twakola interior designing nisooka ne tugalawo edduuka nga tunateekamu stock tukola interior tumanyi tuyo tumomaze then tuteekamu dummies tumanyi tuzimaze then tudira stock netufuna stock oyo ogwenkugambye nti milioni 1.4 ana netutandika milioni 1.4 oyinza ozanga sente nyingi naye busente butono bwogenda mu town osuubula kitonyonyo vayo ne empale za jean empale nga 2 notekawo n'obuteteyi nga buubwo kuba twatandika no nga side yemu yokayoka yereka Engoye ngene nawe akalu watutunulidde nine ngamba katandike naye mpola mpola okola bo saving abo zaamu kati woba otandise ngo ina kitono tosooka kuzijjamu kuzirya kolabo zaamu not until ngolaba nti at least kati sobola okulya ku magoba gange kyenyiza okugamba lunaku ki nga naddala nga wakatandika lobeerawo n'ogamba nti olunaku nno lunaku lwatuuka empuya nga kinnemeredde olunaku olwo lwenyiza okugamba ekyo ekintu lwe lunaku by the end was a lockdown we yajjira kuba twamala ebbanga tetukola emyezi gyalinga ndowooza 5 nga tebana kugulawo other side businesses ziri waweri w'ekibuga so nagenda okudda nga landlord wange ambala emyezi gyonna naŋŋamba gyonna njagala wadde batukola zonna nkola ki naye nga mu butuufu sina yadde 10 ne mugamba sente ngenda zijjamu naŋŋamba nze sente zange zonna nzaagala so I felt like giving up nengamba kati rent nalina ngenda mmujja oba nsenguke ngenda nfuna ekifo ekirala naye ate simanyi bwe nakola nenzifuna nenzimuwa cause nasirika nemmuleka then nagenda nennoonyaawo nenkola weeks nga 2 nensooka nemmuwako emyezi 2 then nezaamu nenkola nemmuwako emyezi 2 nemala nemmukutula so ndowooza yeyo weakness enyinza okugamba nti like olunaku lwenawulira nga weyaŋŋamba nti zonnaza nawulira bubi nnyo kyampisawo nempuya nga njagala giving up nempuya nga njagala senkana mu dduuka kikyenyinza okugamba abantu bangi bakoze bizinesi ezifaananako nga zino nezitamalawo mwaka nezitaweza myezi 5 gwe okikoze otya okulaba nga ogamba eri mu mwaka mulamba 1.5 okikoze otya anti kyenkola nkyagala kyenyiza okugamba then nekyala tokola nti gundi abantu abasinga bakola amaduuka g'engoye nga just business emubuza eyokukola okitegeera nga business emubuza nga kati nkole ki Grace nkole ki sagala kola mu mmere sagala kufumba sagenda ku muliro sagala kola bya camera sola kutamba mu field okitegeera kanalaba nti engoye zimubeera comfortable like afuna comfort zone tingenda kuteekayo display ntuule kutubeera onozituulira kubanze engoye ezange nzipostinga online postinga ku Facebook postinga ku Instagram ku Twitter on my status ku WhatsApp konna ntundirako engoye kubanze nyizo tulano neninda bakasoma nga sibalaba naye nga ndi mukola orders zokka engoye zigenda embale zigenda eggulu zigenda aluwa ku bus kuwozi nfunya aba clients online naye kati omuntu ali atamanyi business waki yagikola ajja kukola display atekemu engoye atuule ade ku WhatsApp ade mu kuchatinga so olina okubeera open minded n'omanya nti ne business ngenda gifunamu ntya ngenda kukola ntya okulaba nti like ngifunamu ekisinga yeah is marketing kintu kikulu nnyo yes marketing kintu kikulu mu business yona gy'oba okoze try to market it no about sumbusa you can post them online no gamba bana isumusa zange ziwuma era you get someone nagamba zammeka people will laugh no jafuna yoli agamba nti muna ezammeka mugambe nti muna isumusa emu ya nusu 10 bojiterako chapati ebera ya 12 wa boda ajeta nusu 10 obala ikojamu wayo ko omuwadde mutagambe jeta no office yange oba ofunye client asokebwa ko wanajiri ko nga nnungi akufunye n'abalala yes nozo ulinde bannange ebintu byengoye bintu bizibu nnyo nti gwe bogenda n'olugula ye customer ajja kujja nga lugoye olwalwagala ba customer bano bahandling oti ba customer munange nemanyiko kimu nti ndi mukambwe kati namanya weakness yange nti ndi mukambwe nitandika okwebulira mutima nti Grace business joyingiddemu ba customer yes nemanya nti olina okubeera omukakamu okubajja mu sente so kati nze byokunyega nabejjako ku client
ne ku muntu blanso okunyigira ne ku customer ngagenda kungula ngagenda okumpa 15,000 zoba like zona zabampadde my dear client oyino mulaga nti yasinga client oyino mulaga nti ye buli kimucho client oyino kumulaga nti oyino mufa kubagala care kasimani wajja nga yagala ogwe no like no lumugamba nti lwa mitwala 3 nengo lumugame mu mbeera mbi ayizo tambula n'agenda nebo nnoja habi nenkugamba nti olugoye lwa mitwala 3 tanga mai grace ngosera munaye nenkonvince nga nenkuga munaye habi manye Engoye munaye musolo munji n'olugwe luliko luli latest wono olwambala ojja kulukinga unique bichi nenkuwa those words ezikola ki ennungi you end up nga naye kenyine okoze ki oluguze lwakuba nti nku sweet talkings ero ga kikazi kinsedde ne mama kyogera bulungi like that so bwento bengezaako bakoma okay Kati nakubuuza ate Kati gundi mulwanira ki alina kwegattako ne mumaliriza gwe best friend wo like aba die hard wo abanfanfeewo come what may kitegeera come what may agamba nti oba kyo kibe kiba kibe aba akuyirawo omugongo ye muntu asobola okukalinza n'abantu nga ndi best friend wo niwe nsaaga omuntu ng'akwogerako ekibi obanga omuntu ayogera bakujjome ekibi kwanza jjome mukwano gwange oyinza osanga omuntu n'agamba mane kajjome nze kantama era nkubuuliza okakola ki okamanyi n'okamanya okamanyi kitegeera kale omuntu agamba simanya omumanyi mumanyi she's my friend obadde ogamba ki ate gwe ng'obuuza bulala nija kyekyo weesiga ki omuntu ayinza okuddawo n'akwogerera ebintu ebibi naye nga takumanyi nakumanya kitegeera yes nga takumanyi nakumanya tabeera nko naawe naye nga nze kantama omanyi mulimu abantu abalina negative vibe eyo nga omuntu asobola okubeeraawo n'akuwalana n'akola buli kibu naye nga tolina kiwali omukoze tomumanyi akulaba bulabi naye nga akwinako history bwati bujja n'azimba omutima n'akulwanisa oleme kubaako level gy'otuukako such people abo babayita balya mmere abantu abo ne mu business tebabulamu abantu abo bakoze otya okulaba nga osigadde oli w'amaanyi nga bwe tukulaba mwekituukako business nkutunulira butunulizi kati ffe nga wano mu Engoye kukubisa Engoye nodda ku bbali wekka competition nungi naye competition olumu yeetaaga okuhandolinga nga totaddemu pressure y'amaanyi kubanga olumu bwo handlinga competition obubi osobola okugwa nti osobola okusuubula unnecessarily okitegeera no just nakyo kisoboka kubanga nti oyinza okusuubula lwakuba oli yaleese t-shirt ya bbulu eriko ekifaananyi kati oyinza okuba nga tingaffe tuli mu Engoye ntayinza okulaba nti Grace aleese kino nange kankole ki kankireete naye nze nyinza okuba nkireese nga client yakinsindikidde ng'akola ki ng'akyagala nga kyange kikola ki kigenda naye gwe n'okireeta lwakuba nti walabye nti nkikoze eki nkireese so you end up ng'obuuse ogudde mu bunnya bwange so at times kiba kirungi n'okola kyokola gwe nga gwe be you so gwe ebisinga byotera okuleeta otera bikola ku order nti customer zibeera orders kati nze bwengenda nendaba olugoye olulungi mulimu lwensuula nga tebaluntumye naye nga nkimanyi nti customer wanala otunulako ne waba mmotoka ajja kusiba ayimiriza ebbeeyi yaalo wakiri yeeyongereyo ne bataguze sezisinga zibeera orders nga nazisuubula dda omuntu nalwala nti omuntu arambadde present omu arambadde oba omuntu naarambadde my client n'agamba nange ndwagala because me I always post nga tumaliriza nandyagadde twogere ku ebintu bino ogenda bihandling otya for kwegamba mbudde obujja maaso nti tunuulire Katemba business ekula okitegeera so plan ye etya my plan Katemba sigamba nti like Katemba nagambye nti like eringa part time job tisikola buli lunaku ate Katemba wa kiro kitegeera so mba ninayo omuzannyo era nfuna time for rehearsals nemanya nti ngenda fa kudduka sanga 12 nengenda mu rehearsals nenkola rehearsals nezigwa then nengenda ewaka then we waba shows era mmanya ne programming nemanya nti ngenda funa gwendekawo bali omwala wange agenda okumbeererawo then nendekawo omuntu kudduka nemulagira kibu kimu kyalina okukola nange nengenda for shows kubaza siza buli lunaku ayi right now tubadde kyali mu lockdown tetukyazannya so kibadde kinyambako okulaba nti business yange nsobola ogirunninga nenjiwa obudde mabega kawo twalabangako oba bwabeeranga buskit oba babuyita okubuukedde
nga tulaba mu acting oba show bagitanga round about like bagita omulama gwa Kayisanyo. So I used to act mu mulamu gwa Kayisanyo for the last 3 years. Ekintu ekyabeeranga kitya? Like kyembuuza nti omuntu ayinza okubeerawo n'agamba omwana namulabanga mu Kayisanyo omulamu gwa Kayisanyo naye TV ezo zikikola zitya? TV ebeekuwa oba mwenga mugenda ne mugenda TV? Nze by the way gundi yeyampita omwala omwazanya mu mulamu gwa Kayisanyo bayita Phoebe yeyampita kozera amanyi nti I'm an actress so yangamba Grace yantuzanye waliwo ka segment kali mu Kayisanyo bakayita omulama gwa Kayisanyo so nitubeerawo nga tweyamba we write skits emiramu egiri embeera z'abantu eziriwo eza bulijjo ba Valentines ntuzanya ku Valentines ntuzanya ku mbeera zonna abantu zebayitamu nenga ziri mu skits so kyo bwe kyalinga ne right now sikyazanya nabo. Shekyabawo contract yagwako? Tikyali mu contract because I wasn't paid. Yeah. Nalinga just nzanya buzanyirwa kuba nti nkola ki tinjagala. Yes. Kyagezaako okubaako ekikupushinga? Kyagezaako kukoza abantu babeeringa bakula bano Grace twakulabyeko wano twakulabyeko ku gundi okitegeera mwe bityo nolema kubeera nti toli off mu limelight obeerawo kuno bakulaba nti ozanya anyway ndoza tugenda sebulira ano akatalekeka njagala okwebaza ba clients bange abalungi bambi abampagidde okuva Natandika edduuka lyange paka wakati wano wendi era mbeyanza. Thank you for supporting me era mbasaba mwongere okutuwagira tuli batuyita CNG Fashion Collections tunagenda eyo akuba abo maliriza abakuwagira tubeyanziza fine abakulanga nabo baliriza bayisese mu lukwakwaya ntirabe madengendo genda bananga TV stations ezenjawulo Baba TV Sofila avo banaye mkyala nga atulanga uyawo natuddawo Sofila avo Baba TV akola Love Bench bumulabe program ennungi nnyo ya mukwano mkyala Haji asinga ekikwano ku nsi ya Mukama kono omubwati bujura lisingo tali singa ina Haji we amwagala nnyo nalonga gaya muzayira abalongo manyi nga mangi Pipaka ku STV bambi naye bambi we balenyo kutulanga bambi okikubye mami kuva watandika program paka kati kya kutambula fembi bambi abeera ku STV program lunch play birawo saa mukaga paka sawa meka paka sawa 8 then nanchajo mi Mukayisanyo ku Bukedde TV naye from sawa ndoza 10 mu kitundu paka 12 kitundu abeeranga ngo ffe tumwambaza CNG then nabalala wabo benayambaza ne bagenda nera still I have artists but Ameya Nambala Hope Shifa abantu banji yes okay atenze tontumende yes ne habi ne yanziza nyo Habi King onogola bamukwano gwange kuva nansana ne yanzanyo bambi kwala matendo we bale kula naffe we bale like we bale kola we bale kwa musajja mukozi I like what you're doing era you inspire many so kwebaza bambi saba mukama akugazize ekintu kyokola kitambule kibeeremu omukisa. Kale njatwala mukisa guno okwebaza abatambula naffe programs zaffe zino team Habi King Uganda naye abantu bange abo ne babagirika bakadama naye bakinkubira bapushinga tugezezaako okusinzira twatandikira kati tugeza ba subscribe mbalaba bagezezaako okubeera nga bajja twongere tusharinge siso abamenya mwenna nebaliza ddala team yaffe ya St Paul Anglican Church USA omukyala Susan Mchala Roy Levrand Mchala Harriet UK Mkulu Jime Mchala Foeb banaye mwenna mwebale nnyo okulaba nga tutambuza omulimu guno okulaba nga gugenda maaso nebaza nnyo baka ku kamera Happy Events omwami oyo yakwata emikolo ekwanjula kuba photoshoot n'emirimu emirala mingi nnyo so oyinza okuyita kuno kwennyini ku Gracious Givers nongamba Habi King enamba eyo weeri awo koyita eri ku WhatsApp nongamba Habi King mbadde njagala aka photoshoot ate banaye ennaku zino tuludde okukola ku surprise mututumeko eri abaagalwa bamwe Valentine etuuse mutusindikeko tu surprising kubaagalwa
ne wayogera erinnya eddala tunaagenderawo naye waloge twagendako ng'atutumye surprise ye nga onaga Grace ha omusajja ayogera oba Aida okay naye nga bana alina ka surprise osobola otutuma ne tusurprising omwagalwawo omwagalwa asobola okubeera maama wa asobola okubeera tata asobola okubeera muganda wo okusinga okusurprising omuntu anayogera ate omuntu omulala n'osigala nga omenyesa omutima subscribinga sharinga Grace sibula abatulaba banange neeyongera mwena abali ku gracious givers kyekyo mwebale kubeerako nga mulaba banaye basista baffe abali abroad mwebale kubeera kumwe mutukipinga nga tumovinga on era nze mbakubiza ekintu kimu banaye mukole temukoowa emyaka gino gye tulimu emito enviiri eza black zezikolera enviiri za grey tiwotuuka myaka giri ng'omeza enviiri za grey oba otula butuuzi ng'osolooza kasente ko so work hard mweyongera n'okusaba mukama bakubiriza obutatya bakomewo bakole business yes temutya bw'oba okozeeyo saving akasenteko ng'okateretse bulungi banaye osobola okudda n'okola business yonna totya kutandika n'oba otandisa akatonga katono nnyo moving on katambula abetaaga amagezi you can come here I can cancel you nimbabuulira how to start ayagala oyingira Engoye I'm always free jangu ngambe Grace nyagala kuyingira Engoye ntandikire kuki nze wendi offer weri ku baana abawala n'abalenzi bonna abali eyo so neeyongera okubaaniriza abajja ku CNG n'abatuwagidde ebbanga lyonna thank you so much tuli Makindi as you're heading to KCCA waliwo kabondi k'emmotoka tuli opposite ne bondi era ekipande oba kyakiko CNG fashion collections oba otukubira ku namba yaffe y'essimu eri 0758 59 1816 otukubira yeeyange nze ngikwata you can either WhatsApp oba n'okuba essimu so tubeeyanza nnyo mwebale nnyo kutuwagira mwebale nnyo kutubeererawo mwebale abatulanga thank you so much mwenna kama babawo omukisa mbaagala nnyo nange bwentyo mbaagala nnyo abatulaba mbaagala nnyo abasharinga mbaagala nnyo abampabula bana abajja mu inbox nemuŋŋamba abi kano kewayogedde leero saakategedde nange situukiridde bannange siripaaidawo nekyakimali nerabidde wano ku CNG twafunyewo mugundi segment ya makeup era ka makeup kanga kankoze Nadia wali wano mwana mwala akola makeup mwala muto you can come and support her owoze ogula olugoye ne ka makeup n'akakola era yakoze ne ku habi ka makeup